atulaba ku Dr. Quef official olunaku olwaleero totumye weesitukidde tuzze live wano ku kitebe kya National Unity Platform lunaku olusembayo olw'okukomyawo empapula eri abo abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo nga bw'olaba awo abo bawagizi b'ababaka ab'enjawulo kakati nga bagiyita eggaali eyo eggaali ya Rosias Mukasa n'ababaka ab'enjawulo badde bajja nga bajja n'eggaali yaabwe nga bw'ogenda okulaba mu vidiyo eno nga bw'etambula naye kyensinza okulaba wano nti abantu balina obwagazi eri ekibiina kya National Unity Platform okusinziira ku muwendo gw'abantu abakomezzaawo empapula naddala ku lunaku olusembyeyo kyokka ate nga kizze kiba bwe kityo okuva lwe twatandika paka olunaku olwaliro bw'otuukako mu bibiina ebirala n'owuubayo olubu lw'ekigere olaba nga amaanyi gabadde matono compared wano ku National Unity Platform. Ndoze ekibiina kyoyinza okugaa nti kigezaako kyekya NRM kyekigezezaako okubeera n'omuwendo gw'abantu ogubadde gujjayo empapula naye ebibiina ebirala ekitali NUP ekitali NRM abasigadde vibe eri wansi nnyo so olunaku olwaliro nga bw'olengera Secretary General wuuyo nga ajja abantu be nga bw'olengera Secretary General wuuyo nga ajja abantu be nga bamwaniriza eggaali ye ng'emwaniriza Secretary General Louis Rubongoya aze kwesimbawo mu Kampala Central ng'omubaka wa Paalamenti yoyo ng'atuuka n'abantu be era agenda kutuuka watuuse then bamwanirize ateekeyo empapula ze bamala okuteekayo empapula ze nga bw'omulaba awo ali mu kuteekayo empapula ze bw'amaliriza okuziteekayo agenda kwogerako naffe era ebigambo bye ogenda kubiraba maaso awo. Today we are very glad to be here where I returned my expression of interest form, but I did not do that alone. I came with fellow leaders, Honorable Katabu Moses and Honorable Charles George Musoke, and the other leaders that you have seen who are still expressing interest, because we had to fulfill all the requirements of our party. I am running for Kampala Central Division Member of Parliament, and these other leaders will tell you what they are running for. But as you can see, we are moving together as a team because we want to be able to win and represent our people. Like we have always told you in the National Unity Platform, we think that and we believe that leadership is service. So it is with great humility when we come here to express interest because it is responsibility. The people of Kampala, for example, we all know the issues that affect them, from terrible roads to everywhere you go, terrible drainage systems in the city, you know the challenges with garbage, you know the challenges with high taxes, you know the challenges with very repressive enforcement measures in the city and many other problems which affect our people. We believe that together we can handle those problems and represent our people. Above all, we have a big task ahead of us, and the biggest task ahead of us is the struggle to change our country and redeem it. And you know that a member of parliament does not represent only their constituency, but once you're there, you are actually speaking on behalf of the nation. So we want to be able to go there and challenge bad laws and make good laws. We want to have effective representation. We do not want this business where people go to parliament and represent their views or represent Mr. Museveni's views instead of representing the views of the people. So I am here as a citizen of Uganda who believes that actually I can represent the real voices of the people of Kampala. Kampala is our capital city of this country. It is a shame that you get to Kampala and you go to some places which are stinking. You go to hospitals and clinics and you see the situation there. You see the emergency response when buildings are caught by fire or markets and whatever. You know the challenges that our people go through, and people end up going into abject poverty simply because there was no emergency response, because there were no fire trucks, etc. When we start a protest in Kampala, the police will be there in 2 minutes. But when there's a fire outbreak, the fire response services will come in an hour and that kind of thing. So those are some of the things we think we can address at the constituency level. But like I told you, we believe that there is even much more to achieve at a national level, and that is a struggle to redeem our country from the situation in which it finds itself. How are you going to balance that
Well, I have been balancing different roles. One of the things I know is to multitask and to ensure that when I am serving in different roles, I'm able to fulfill the requirements of every role. And I also believe in delegation. We have been here at the Secretariat trying to build the capacity of many other leaders. I do not need to personally be doing everything all the time, because we have built capacity of many people to be able to delegate them where need be. But like I said, I will also be there because we believe in hard work. You know, you can be able to balance the roles, and that is why I said that leadership is a sacrifice. The problem is that many people take leadership as an opportunity to have fun and to, you know, be comfortable themselves. But a person like myself, I look at leadership as a service, as a responsibility to ensure that we are representing our people and they are getting the right value from their leaders. Ngabo maze okulaba ebigambo bya Louis Lubongoya, ababaka balaba kyajja, omubaka ngabo mulengera zaake wuyajja n'enegaali ye waggulu ku mmotoka n'abantu be, yakubye essuuti ye ya butolobojjo, simanyi bw'oyinza kugiyita, naye awaga nga bw'okirengera. Gwanyiza okwesimbawo mu 2026 ajje, era nze kino nkiyita kuddamu kumpa bwesige okukomandinga abantu b'Emityana, okubakomandinga okulaba nga tusobola okulwanirira eggwanga lyaffe Uganda, okulwanirira Mityana, okulwanirira ebyo ebyaffe bye tulina okuba nga tufuna eby'abannamityana naye okusinga ddala Uganda okutwaliza wamu, kubanga abantu baffe bali mu mbeera efaanaganako n'ey'obuwambe. Kyova olaba nkomyewo omulundi omulala okukomandinga Mityana, era nga komanda wa Mityana sisobola kulaba nga ndekerera Mityana olunaku lwonna lwonna paka nga tumaze okuva mu mbeera eyo gye tulimu embi ne tugenda mu mbeera ey'okuzimba Uganda. Ng'omulamwa gwaffe gugamba nti Uganda empya, tetunabayingira Uganda empya, y'ensonga lwaki era nkomyewo ndabe nga nyongera ettofaali ku ggwanga lyaffe Uganda ku struggle eno paka bwe tulabanga eggwanga lyaffe literedde, kuba bannamityana be bakaabirira bingi nnyo. Bagaabirira enfuga ey'omu mateeka, bakaabirira obwavu obukutte ejjembe, bakaabirira okulaba nga balaba ku mukulembeze omupya. Kati nze nina okubakulemberamu okulaba nga tulaba nga tufunye President Kyagulanyi Ssentamu nga ye President waffe akyuse embeera eri mu Mityana ne Uganda okutwaliza wamu, kubanga mu Parliament mbaddeyo nga nzoganyiza ddala era nkyayagala okulaba nga nzoganya, kubanga embeera eyantwaza mu Parliament tennaba kuggwako. Kyova olaba njagala okulaba nga nzirayo ngimaleyo ku mulundi guno. Nze mbakakasa ku mulundi guno twagala tuteekewo embeera okulaba nga olumala okulangira ba MP bwe tuti tulumba okulaba nga tubeera mu mbeera ya protest vote ku kalulu bwa President, tusobole okulaba nga tufuna President omupya era nga alayira nga ye Kyagulanyi Ssentamu. Mpapulazo kyenjagadde nga bw'olengera ku screen awo bakoze strategically we batadde akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda. Emabegaawo nga bw'olaba waliwo ebifaananyi byabo abalwanyi abazze bafiira mu lutalo luno olw'okukyusa eggwanga lino okudda ku mulamwa. Frank Senteza Kalibala nga bw'olaba ku screen awo eyattibwa ng'ennaku z'omwezi 27 Desemba wali e Busega, ekifaananyi kye weekiri. Rita Nabukenya ekifaananyi kye weekiri eyatomerwa mu mwezi ogwa February omwaka gwa 2020. Kibalama John Bosco eyawambibwa naye ekifaananyi kye kiikyo kiraba. Then abamu ku balwanyi abasooka okufa ffenna ne tutya ne tumanya nti ebintu bino birimu okufa, Kawuma Yasiini. Kakati bw'obozze kino sinnakibuuza muntu yenna, naye bw'obozze okuteekayo empapula ogenda kwesimbawo, kiteewa okuba nga bakirowoozaako strategically, obe ng'otunuulidde abantu abo bagende nga bakulumira ku mutima, ogende okuddayo ng'okimanyi nti ebintu by'ozzeemu si byakusaaga, abantu bangi ababifiiriddemu era ku bibegabega byabwe kw'otadde ebigere byo okusobola okugenda ofuuke ow'amaanyi. Nti bw'otuuka eyo byonna bikolebwa naye tolina kwerabira abantu abo. Be batono abakiikiridde abangi abafudde, abamanyikiddwa, abafudde nga teri abamanyi, abawambiddwa, abatuusiddwako obulabe, buli omu afunye ebizibu mu struggle eno
amaka g'abantu gasaanyewo, emirimu gy'abantu gisaanyewo. So bw'omala okutuukayo sigala ng'abantu abo kyabayina mu mutwe betumanyi ne betutamanyi. Kakati kino ekyo ekirowoozo wakifuna ddi? Ekirowoozo bulijjo nkiina lwakuba nti ebyenjawulo nze ndimu ekyenjawulo nga nze ndowooza okwogera ennyo kusinga okukola ennyo, era ndowooza nti nno okubeera okukyaakyala ennyo ng'enkoko si kye kigifuula ey'akabi. Ndowooza nti nsobola okukola ebintu nga nkozesa mutima gwange nakusalawo kwange. Ekirowoozo ky'okuzisimbawo tekizza eggulo, tekyajja luli, wabula bulijjo nkiina. Ne bulijjo ffe nga tetukimanyi nti olina ekirowoozo ky'okwesimba obadde ng'okola bintu ebirala. Bwegenda obuuze maama oba tamanyi. Maama we yamanya dda, ate baganda bo bonna bamanyi, ate ab'okukyalo bamanyi, ate ab'ebusiro bamanyi. Bwegenda mu Busiro South obuuze nti Ssaabazonto ajja, bajja kubuulira kimu nti tumumanyi era mubaka waffe. Biki ebiremye omubaka weeyo? Omubaka kyaliwawo gwe mwagala okujjayo? Omubaka waffe sandi akadde mudisikasinga ye Mwami Matovu. Mwami Matovu kikoze kukyusa ki Mwami Matovu kyatakoze? Mwami Matovu akoze kyakoze, ne tutuuka ekiseera tugamba nti kati naffe atuweemu tugezese ku busobozi bwaffe. Omanyi Dr. Kwefu waliwo abantu bangi nnyo tubatumye batukiikirire ne bakola bulungi mu kwekiikirira. N'otuuka ekiseera ng'ogamba nti bwe tunaatunula obutunuzi bwe tuti ensinga ejja tunenya nti mwe abantu abaali ab'ekitundu lwaki mwakkirizanga abantu abatalina busobozi okutwala obuvunaanyizibwa bwe mwandibadde mutwala. Konsistensi yaffe eddiridde ebisanja bibiri. Ekisanja ekyasooka NRM kye yakulembera twalina Honorable Sematimba, na kino ebyaddala tetulinga bwe twali. Tulina okuzza ettutumu lya Busiro South era mmanyi nze nsobola kikola. Abantu balabanga mu abali mu kinyumu, naddala bavudde mu kisaawe kyaffe ky'ebyensanyusa, balaba aganaga, balaba reyini, balabanga mu abazze mu kinyumu okutambuza obutambuza emirimu gyammwe egy'ebyensanyusa. Bw'otunuulira abantu batulaba ne bategeera kye tusobola okukola. Nze Kwefu bw'oba ntunuulidde nsukka ku ekyo ky'ondowooleza nti ndi munnamawulire, yes, n'ate agakola mu ngeri eya munnamawulire. Kitegeeza ninayo omuntu akkiriza n'agamba nti omuntu oyo alimu obukulembeze, asobola okuba omukulembeze wange. Kati omuntu ng'oyo siina nsonga lwaki muli azaamaanya okwesiba eno nga ngamba bajja kugamba nti ndi mu kinyumu. Era omuntu amanyi nti ndi mu kinyumu tajja kumpa, naye omuntu ategeera nti siri mu kinyumu manyi asobola okunneesiga. Bwe batakuwa kaadi ki ekiddako? Oba bazyanji bazze wano buli omu agisaba? Ndi wa National Unity Platform. Simanyi bwe nnyinza kuyimirira katuuti kugamba nti mumpe akalulu nga siri wa National Unity Platform. Biyinza obutambeerera byangu n'akamu eri abantu n'eri nze kennyini ng'omuntu. Mbalabyeko abakoze ky'ogambye, naye era ebiseera ebisinga tebamaliriza bulungi. So nze ng'omuntu asomera ayigira ku byafaayo siina nsonga entwala mu kalulu nga siri wa National Unity Platform. Lwaki wasalawo NUP? NUP ky'ekibiina ekizze nga ntegeera. Ebibiina byonna ebyajja ebiriwo bibiina nabisangawo, ebirala ebyansangawo nga FDC byajja sinnaba kubeera active. NUP yezze nga ntegeera, nentegeera omulamwa kwejjidde, nendaba bezze nabo, nembeetegereza, nemmanya nti bano bali ku birowoozo byange, nsobola okutambula nabo. Yensonga yandese National Unity Platform. Bagambe saba kaadi etunda ntunde waliwo eyakugambyeko ku kyoko. Sinnakiwulirako, sinnakirabako, tebannakiŋŋambako. Era bw'eba yakugula sijja kugula, nze nzize kuteekayo mpapula zange nsunsulibwe nfune kaadi. Era gwenaawa yenna nja kakasa nti yasaanidde ku lwa Busiro South. Ekibiina kyaffe ekya Bizonto okireseewa? Ekibiina kya Bizonto tekiri ttake, kiri mu Uganda, era mwe ŋŋenda okuba nga mpangaalira, era mwe ŋŋenda okuba nga nkolera. Kati abantu abagenda okumpa ate banjagadde lwa Bizonto kati mbagobe. Oba okutegeeza eggwanga lyonna
nti obukulembeze si kusuubiza wabula obukulembeze bikolwa. Nabeera ddala omuweereza wa constituency nga nkola emirimu ministry gye yandikoze nga nkwata ensimbi ezange nze ng'omuntu nga nsasula radio stations n'amativi okusomesa ku byobulamu okulabula ab'obutale n'abalala okulaakulanya bizinesi zaabwe era nga ne kaakati bwe kibadde mu kuteesa ku fulo ya parliament mbadde omuntu gw'otayinza kuyisa mu maaso era nga mu kulondoola emirimu gya gavumenti mu constituency ndowooza mwandaba mu katale e Busega eyo yali gyoyinza okugamba nti oversight kwolondoolera gavumenti ensimbi ze yeewoze ogezaako okulaba ng'ekakkalabya. Kino kyembaddeko waneeno kibadde kujjukiza era nga nakakiddwa bana constituency ne bantegeeza nti osaanidde ekisanja ekyokubiri n'ensalawo okujja mbeere nga nkiteeka mu bikolwa mu kujja waneeno. Naye ntegeeza nti emirimu gye ntandiseeko mingi ekitasobola kuggwera mu kisanja kimu era nga mbasaba nti ekibiina kigenda kubeera nga kinteekamu obwesige. Nze nyina experience gy'oyinza okugamba nti mbadde mubaka wa parliament ate era nkyali mubaka wa parliament. Siringa bali abasuubiza okujja abakyetaagisa okusomesa rules of procedures n'ebirala n'okusomesa bassemateeka ebyo nanze mbiyiseemu. Ate n'ekirala ndi omuntu gw'oyinza okugamba nti naatera okufuuka advocate kuba amateeka ngamaliriza mu September. So ntegeeza bana constituency nti omubaka akyaliwo era waali. So today I have officially submitted my statement or declaration of intent to contest as a member of parliament for Rubaga South on the National Unity Platform. But of course this is just a reminder to the electorate that I've been very much practical and exemplary on the floor of parliament, on the oversight issues and also legislatively. And of course for these last 4 years I've added on academically and I'm soon going to graduate in the fields of law and I'll be an advocate in the next 1 year after attending LDC. So you cannot compare me to those other contenders, of course, who are just looking for employment purposes. Of course, me, I'm a businessman as well as a legislator. So I've done a lot practically and I'll continue from where I already had started. Ndaba ndi ne Mubiru James. Mubiru James namubanyumizaako mu episode gye twakoze eya amaanyi ga Rubaga North embagamba nti y'omu kuba amaanyi abali mu Rubaga North abeesimbyewo. So olunaku leero nga bwe tuze embalaga twazisubye wano ku kitebe tuli ku lunaku oluggalawo okukomyawo empapula eri ababaasi twalase bugambo otya baba. Ensabo ndi bulungi nnyo, Mukama mulungi ekiseera kyonna, Mukama mulungi era embeera ze weewaawo. Process okuva lwe yatandika ogirabye otya? Ekisookera ddala process eraze nti ensi yonna eyagala change. Omanyi buli wateekawo nominations abantu ne bajja okuba nga bakola expression n'olaba obungi bw'abantu kyeki kikulaga kyekiri mu bantu nti abantu batuuse n'okuba nga bagamba katulyekwatiramu n'oli awulira agamba nti nsobola okukulembera kanzije nange nzyefumiziza NUP n'ensimbewo. Ekyo kikulaga nti ennyonta eya change abantu gye balina mu public. So kino kikulaga nti NUP eriredde okutwala obukulembeze. Process ebadde nnungi nnyo, ebadde very tiresome eri abantu bafadde bakola ku mirimu gino aba technical wing kubanga olaba bagezezzaako ba electoral commission yaffe egezezzaako okulaba nti neutralizing okulaba nti buli emuregisteringa naye abantu babadde bangi era ne bamala bagamba nti era bongereyo weekend ali emu kubanga kutegeeza era oba otundi eri abantu bakyali bangi. Abantu in fact nze naali badde nsaba pate yaffe olw'okwagala ennyo ekintu kino abantu bakyagala nnyo bayongeremu ennaku nga 2 kubanga olaba abantu bangi olaba ate ne bannaganda baffe bakooye kati oyinza okwesanga nti bayinza omaliriza ku saa 11 ali nosanga abamu tebakoze eki tebewandiisiza ng'ate kibaddewo from day one. You can imagine from day one okuva twatandikira up to now sigamba nti no bano bazzeera eti it has been there from day one. So nze ndowooza pate naye gisabye yongereyo lunaku nga lumu oba 2 okulaba nti banene abantu abasigalie nabo bakola ki bafuna omukisa naye nga process yo ebadde very professional era oba wetegereza ogera okulaba nti NUP yo yanjawulo mu nsi yonna olaba nti ekintu kyekola kyo kyanjawulo nnyo tekino tekina ne mu America tekiriyo okulaba nti abantu bajja ne baba omukisa ne mwewandiisa ne mugenda then akati ne tugera mu vetting oba kitegeera NRM bo bagenda okujja ng'olede basazeewo dda nti ono gwe tugenda okuwa naye waneeno maanyi g'abantu bagenda ku ground bagamba ani alina amaanyi gwe tugenda okuwa kati. Mu kalulu k'abavubuka akavuddeko kano mwebalabye emivuyo mingi nnyo. Mu kalulu ka 2020 mwalimu emivuyo mingi nnyo. Kyekiwa omuntu obuvumu okuddamu okwesimbawo
ku mivuyo egirabibwa ate nga gyonna givunaanyizibwa ku gavumenti eriko n'akakiiko k'ebyokulonda. Ekisookera ddala ekisookera ekinyawo kutegeeza muganda wange nti akalulu ke tugenda mu protest vote. Mr. Museveni n'akabinja ke bakimanyi bulungi amaanyi gaffe gonna gali mu bavubuka n'abakadde. Kati agezaako n'abakuzeekuzeemu. Kati kyeyakoze n'agamba kankwate bano abavubuka nzibe akalulu kaabwe. Kubanga bawetegeeza bulungi akalulu konna across the country bakabye ng'agezaako okulabisa nti ffe tetukyalina buwagizi. Era ojja kwesanga nga wonna tubadde tulonda abavubuka nga layini abantu babadde bangi naye nga tebabakkiriza kulisimba layini. Bw'oba oyagala olaba amaanyi lwaki tobakkiriza bonna nga bwe bazze kuba bonna bannayuganda ate bavubuka oba ayini mu liiso bataliimu mukkirize asimbe layini olwoba onaasigazawo akalulu. Naye ekiruma nti ne bannyinyi abadde mu register babajjamu ekulaga nti Museveni yatidde nnyo era ffe tusobola kuddawo ne tugamba nti akalulu k'abavubuka Museveni yawangudde. Nedda yenkola yazza akabba abadde abakabba pulezidenti kati ne kabavubuka yagezezaako okukwata obukodyo bwe naye era twamulaze nti ne tuwangula kubanga teyagezezaako kabba awamu ne balangira ba NRM naye era still twamayikize ngawo ng'era tulina ebifo ebibi tuwangudde. Kakati awo omuntu obuvumu abujjawo obukomawo okwesimba nandi kati labayo akalulu ke tugenda mu protest vote bino jesu kunyumyamu bunyumya akalu ke tugenda mu kalu kakwekalakasa bino tebigenda kutuyamba kubanga kati kigera kuyamba kinga Museveni afuga akalu ke tugenda mu kakwekalakasa era gundi yaffe erimu eti genda olonde kakuume weerangirire tugenda kwerangirira si mulimu gw'akakiiko kabyakulonda nandi omulimu akakiiko k'ebyokulonda tujjako omukisa kanaagala ffe tujja kukola ogwaffe tuyinza n'obutatuukeyo kubanga tukimanyi nti akakiiko k'ebyokulonda akalonda ye Mr. Museveni. Kati tosobola kukkiriza nti Museveni NRM yeekuma akalulu NRM yeekabala NRM ateerangirire kati bannayuganda bajja kwerangirira bagambe nti ffe ne pulezidenti waffe. challenge abalina abakkuba endowooza eyo gye balina bagabe babanga waliwo ababaka abali ku kibiina ky'NUP n'abalala abalangirirwa ne bagenda mu palamenti ne bafuga ne babeerayo ekisanyala ekiggwako. Lwaki akakiiko kamu akalangirira bali ate muwakanya nga kalangiriddeyo n'abalala nja kutegeeza bannayuganda ekizibu kya Uganda si babaka ba palamenti, ekizibu kya Uganda Museveni. Era Mr. Museveni talina buzibu kulangira baka ba palamenti kubanga akimanyi bulungi asigala yali in control yalina resources yalina buli kimu yali in power. Kivula bakwata ombaka palamenti ne bamusiba emyaka 2 Segirinya Muhammad ne bakwata James Muirodi Kasere yalondera abantu abasuka mu mutwalo ne bamusiba emyezi 8 oba kitegeera kubanga yali mu buyinza akola bukozi order. Kati kitegeeza olutalo lunera bwenja kwa gabira bannayuganda olutalo lwonna njaga tuluteeke ku president botumala okuwa okusecuringa ekifo ekyo tuza noga katugera kuddamu tulangire tuddemu tulonde ebifo ebya wansi kasa tumala akalulu ka president kubanga era tewali kigenda kukola sense singa banalangira Museveni bannayuganda tudda mu tulo ekyo emyaka emyalaji giba gimaze okwokyebwa. Kati luno olutalo lwe tugenda mu lwa ddala njagala bannayuganda focus yonna tugiteeke tugenda kukola tulaba nti no president waffe atuula mu ntebe oba by what fe abeesibye mu bifo ebirala leka tubere second priority kubanga president wamala okula his excellency Robert Ssentamu Kyagulanyi bino ebisigadde bigenda kwekola bino ebisigadde ojja kati nze mubiru president kya mubiru genda obeere minister mba sina kyenjagala niwe oweereze eggwanga kati wano wenjaga okukokinga bannayuganda nti akalukayo twaga akabeere kanje okyova twakaise protest vote nti tufokasinze kulaba nti his excellency Robert Ssentamu Kyagulanyi akawangula ate tumulangire ife si electoral commission. Ebigambo ebyo byoyogera ow'ebitongole yenna nga wabyakwerinda abamukyamu bwabivuunula nti mwagala kuleeta buvuyo mu ggwanga. Ate buvuyo butya etteeka liri very clear amaanyi gonna gali mu bantu. All of power belongs to people, not to electoral commission. Electoral commission lakawuliriza electoral commission tujazika ku buyinza nti kwata kati nannyinimu waaba amaze okutekinga over kati ate kati gwani ife bannannyinimu abantu bannayuganda bannannyinimu be bannannyini ggwanga bwetwa tugaye kati tutekinze over kati gwe electoral commission ojjawo odesti okwimira mu bannayuganda. So point yange eri bwe nti toyina tteeka ly'omenye ffe twagamba ffe tuli non-violent tukatusanga tukwase mu Mr. Museveni akwata agamba protest atwekalakase tumutwaleyo mpaka it's a constitutional right. Gochiba kwa karaka sokomera is a constitutional right. Okwemirembe okwemulugunye bwe twemulugunye tugamba ffe tumaze okuwangula akalu tukawangudde
tukawangudde oba omenye etteeka akyawe bannayuganda basazeewo balangiridde omuntu waabwe kati gwobuzibu obujjeewa oba tolina buzibu wabula gwakayana gwagezaako okuteekawo embeera era gwalaga nti gwalina omululu nti bakubbye naye tokikkiriza kyovala ku lulendo twakase protestive vote bigenda bba byanjawulo it's not going to be a usual business. Process eno okuva lwe yatambula yejjumbiddwa nnyo abantu abavudde mu bibuga abantu abali mu byalo eri wansi sibalabye nnyo we bajjumbira ate yo ndaba bibiina ebirala be basingayo bakandidate muganda wange leka Katonda bakwetegereza wano tufunye abantu abava mu Uganda yonna abava Kotido abava North abava Karamoja abava Erua abava Hoima abava Soroti bonna bazze siwa wano sentro bode batono nupo eri mu kibuga mbozi z'amalwa ezo mbozi z'amalwa naye bali bakola diversion. Noop is countrywide, in fact in a country it's international. Wogenda mu America tulina abantu abasuka mitwalo 5 bogenda mu Australia tulina akakadde kaliyo nako kaliyo ka NUP kati Noop tekyali mbuno ya Uganda. Noop it's an international party so kati bino bagamba ezo just banywa mu mbozi z'amalwa kuyisa budde point eri nti abantu bonna bazokwewandiisa babadde bannayuganda tebavudde mu ffe ebyenjawulo era bajja kulaba bagenda biwanika mulaba abantu process eno ng'ewedde nga njala okkuta mulimu abatagenda kufuna kaadi kuba ekifo mukiriko abantu 5 mukiriko abantu 8 kaadi nga emaze okugamba nti gundi tafunye kaadi komenti yo eriki eri ekiddako eri buli muntu ekisookera ddala process egenda okukolebwa ya bwenkanya Fajuka tugenda kumanyi g'abantu people power era president waffe asiba atugamba nti ffe tugendera kumanyi g'abantu so ffe tukkiriza mu ffe nti akakiiko process eyo kagera gigoberera ey'amaanyi g'abantu nti omuntu gwe bagenda okuba nga basembye oyo agenda okubeera nga yalina amaanyi ku ground era nawe weekerakeranyamu nti naye mubutuufu nansinga bamuwadde kaadi kamudde emabega oba tagera akantu ako so nze ndowooza process egenda beera very fair. Kitebe kya NUP nga bozze olaba ebintu nga bwe tuzze tubikulaga okuva gye twatandikidde lwe lunaku ndoozi oluggalawo lunaku oluggalawo eri ababaka ba paalamenti n'ebifo byonna ebiri wansi Katongole Julius Mumilansanafu tulina okufuna naye interview nga mpanvu mukko kuba namubagamba mu kalulu ka Lubaga South y'omu ku bana bendaba nga be bamaanyi abaliyo so leero njagala onkomenti process eno okuva lwe yatandika ogirabye otya? Ekisookera ddala twebaza Katonda nti process ne baddemu okunyigiriza kungi naddala ab'ebitongole ebyokwerinda tulaba bulungi amasasi gasooka ne ganyooka mu kitebe naye bannansi balaze nti National Unity Platform kyekibiina ekibali ku mutima. Ekyokubiri okuva lwe twatandika kumpi kugenda mwezi mulamba tulaba nti vibe abantu bajja balaga nti ekibiina kyabwe kubanga okuvuganya mu bibiina by'obufuzi kikulu nnyo ne tuzze twaba ebibiina ebirala nga basalawo nga bwe balina okusalawo ne bwe kiba nga nagenza okulaba omwogezi w'ekibiina waliwo amwesimbyeko tugenza okulaba deputy president waliwo amwesimbyeko ekyo kitulaga ki nti NUP yazimbibwa ku musingi oba giyite foundation ey'abantu kye bayita people power era bw'olaba ekiriwo n'olunaku olw'okuva lwe twatandika abantu abadde bakolebwako babadde bangi twagala okwebaza National Unity Platform n'obukulembeze bwaffe nti bugezezzaako okuggyayo ebigenderwa byaffe ebinyusi zite core values naddala ezo ezirambika walabye owa booda nga zze Dr. Kwefu waliwo kye tuyita inclusiveness walaba wa booda yazze ne case n'aleeta ebiwandiiko bye kikulaga ki nti buli munnansi wa ddembe okwesimbawo era kyensembayo nakyo abonna abeegwanyiza ebifo njagala tutegeere nti bagenda kulonda candidate omu buli kifo singa ekibiina kisalawo ne kigamba nti Katongole Mukasalozi akusinze Katongole Nasola akusinze mudde emabega tulina ekigendererwa ekinene ekisinga ebifo nti kubanga nga NUP tukkiriza tugenda funa abaka ba parliament tugenda funa bakansala naye abo abantu abatugoberera abatuwagira baagala ekinene ekikola ki ekisingawo era nze nagambye abantu bwe bukya ne bagamba nti Katongole bwe tutuuse ku ground bwe tutuuse ku biwandiiko byo waliwo akuleebya ndi waddembo mudde mabega ate ne munoonyeza akalulu lwakuba bannabyabufuzi mu kaseera kano tulina oluyimba bwe bamubuuza bwe banawa kaadi amanyi kyalina okujjamu
nga luli bwe bakola ku Kannalukoola kati bo bakize eyo ye ansa ne Dr. Kwefu gwerindako mu gw'omunaana mugomye obutambi bw'abantu mubuuze ne watugamba bwe batawa kaadi ono ne bane bagiwa ono oba gwe ne batagikuwa ojja kudde mabega ono ne bagamba yes tubeere ku nsonga ekigambo kyaffe kye twogera tukifiiringe ku mutima kubanga nze nzikiririza mu kakiiko kaffe ak'ebyokulonda nzikiririza mu mukulembeze wange kubanga nze ndi product ya Robert Kyagulanyi Ssentamu era Kyagulanyi yanzimbye mu byobufuzi mbitandikidde mu people power ndi Katongole mukama wange nangamba tukyakwetaaga wano ndi waddembe okuva mu lesi akati abagamba nti abesimbyewo bangi buli omu ayagala kwesimbawo lwaki buli omu yesimbawo abamu ne batasigala nga bakola ebirala okusinga obutajja kwesimbawo ne baleka abatono ne beesimbawo pulezidenti waffe yatugamba yesimbewo ayagala kino kiraga demokrasiya ow'ekimmemmette nti lwaki bw'otunuulira ebifo ebigireesa abantu abangi kati kubaka wa palamenti bakansalazi bagenda kulondako omu buli ekibiina lwekiraga nti kaadi yayo yattutumu ekibiina kubanga tubeera ku ground ebaga batakuwa kaadi ffe tetugenda kulonda kale ekyo kiina we kitutadde era njagala kamera yo Dr. Kwevu ogenda ogitunuzeeko ku DF ogitunuzeeko ku Ecological Party ogitunuzeeko ku DP abali mu kunoonya kuba balangirira nti abantu banone forms ki ekiri eyo lwaki olowooza kamera ziri wano Dr. Kwefu okuvaayo najja n'abeera wano olowooza kitegeeza ki nti eddoboozi ly'abantu liri wano era ne abantu baffe tubasaba bawulirize eddoboozi ly'abantu abantu bagamba ki kubanga twakola endagaano ne bannayuganda twakola endagaano n'abantu n'ekino ekiriwo nze sikyewuunyizza kubanga omusingi abakulembeze baffe kubazimbidde ekibiina yensonga lwaki bannayuganda essaawa zino babakkiririzaamu naye abantu bagamba nti akalu ke tugendamu abakategeka tebeesigika n'okukalangirira tebeesigika kiki ekiwa abantu obuvumu okwongera okukeesimbako nga bamanyi nti ekibiina ddala ekiri mu bukulembeze tebakiinamu bwesige n'akakiiko k'ebyokunota bakayinamu bwesige ekyenjawulo kye twalese okuva mu kalulu buno obubaddewo nga electoral commission n'abalala nga bakola embeera ey'obuvuyo twalese protest vote the protest vote ku mulundi guno munansi suubi kiri etumuwa nti luli munansi obuyinza bwe abadde tabumanyi waliwo kye bayita inherent rights ng'eddembe eryo gwe nga munansi Katonda yali kwalyabwebwanga okwerwanirira nti bagenda mu kalulu bakalonde bakakuume bwe bamala okukakuuma ate balina n'okukalwanirira kyekyo protest vote nti munansi yadde obadde olaba ebibaddewo akawempewa ku luno omukulembeze waffe n'ekibiina kya NUP ne bannayuganda kuba okuwangula Uganda si NUP yokka waliwo ab'enyalemu abagenda okulonda pulezidenti Kyagulanyi era pulezidenti Kyagulanyi ne waba atudde mu ntebe n'owa DP ajja kuba amukulembera n'owa FDC nti era batwatambuza meseji yaffe tetusukkulumya nnyo kibiina kubanga waliwo munansi ng'ali independent minded naye ng'agamba nze njagala ekitiibwa Kyagulanyi nga pulezidenti wange gwe munnayuganda sooka otunye Uganda empya gye tugenda kulwana tutya okufuna obukulembeze yeyo protest vote naye tewali balala bagenda girwana okuggyako oyo munnayuganda akola ki andaba essaawa zino naye mbagumya ne mukulu by'abakama twabire mu kaluka abavubuka emivuyo egyabaddewo n'ebyo tugenda bitereeza tulabe nga munnansi ategeera obuvunaanyizibwa bwe kale tweyanzizza ssebo mukulu Katongole Julius